V10. Gano Mazima. Nakuruwa jo webwazi bidde nga abasajja mweni UP tebasalikako musale ng'obusungu bubajjudde okufaako obufi nga bawulira ekinugu baagala kufera oba kuba kuyita kaawo kweyogeza ku nsonga z'aba prison simanyi political prisoners babadde basobola okutemako omutwe n'okutuuka essaawa ya leero amawulire omanyi abasajja mmwe naddala mmwe bafuutu soja mumanyi mutegeera mpola ebigambo bino nzize mbibagamba. Na wagamba wanonga balonze balamu. Nemba ganti Museveni omanyi ye muntu akyasinze okuba omusajja omuyaye. Omanyi omuyaye tekitegeeza nti aba mubbi. Omuyaye ye muntu omukujju kujju. Abalama mangu namanya wali siyitawo ng'obudde bukyali. Nina kuyitawo mu sawa bweziti. Yaba a planning ahead of you gogendo tukokulowoza nga ye yamaliriza dda. Era ensonga laba nti basurvivinga nnyo. Abayaye bonnawe babera basurvivinga nnyo kuba teye kuluntaza mu kintu ky'abaayagala. Nabaga nti omusajja ono waliwo abantu nze bendaba mu taamu eno be yalonda nga bali perfect selection. The best players be yalonda mu cabinet ye ku mulundi guno are two people. The first one is the prime minister. Oyo tebamuleta kujja kukola gino mirimu gya kikungu bamba bazije baali bakola basamu kuteesa nedda. Nabbanja was a good mobilizer. Nenga taina suitable office eina stable budget jana akozesa ku mobilizing abantu badde mu kibiina kyabwe. Bobera nga gwe tosobola kukitegeera nti omanyi abantu bano tubeetaaga bali wabweru si kubeetaaga nga bagweredde mu makomera. Mwe teri abasiba. Teri abasiba. Kakati olutalo olulalo lwabaddewo eggulo. Leero si lwakubiri. On Sunday wabaddewo vawo mpitewo wakati wa Nyanzi ne mutowe Bobi Wine. Era ng'amugamba ekintu eki. Bagenzi okumaliriza okuva mu ebyo mu kuyomboko okwabaddewo namugata agenda muwa kadi agenda jiwa Lubongoya ekifo ky'obwa road mayor kiri kyembadde mbagamba wali maso era we twogerera ye road mayor bamaze dumufunira perfect substitute mbwegendo muvuganya. Secretary w'ekitongole ekivunaanyizibwa ku byokulonda mu ggwanga mukulu Leonard Mulekwa amawulire genfuna galaga nti yagenze kuje bayita indefinite leave. Abalala bagamba nti yagenze kuje bayita first leave n'amalala ne galaga nti yakakiddwa okugenda awummulemu awe ekyanya ekkubo eri abo abali mu kunoonyereza ku mivuyo egiri mu kitongole kyabwe. Njagala okwongera okutunulako mu nsonga ezo kuba mujjukirako emabega awo ekyasinze okunsesa nti n'omu ku bampeereza amawulire yo ye yangamba nti akola kimbu mpala mpye ya majje go bayita Joseph Lwanga. Mwami Joseph Lwanga bwe nali munoonya nga banoonyako ku nsonga z'okubulankanya ensimbi n'ebintu ebyali bigenda ebitakolebwa bulungi mu kitongole kya Electoral Commission. Yali abuzaako ndowooza omwezi gwalinga gumu contract yeggweko. N'agenda ngamba nti nze ali mu kunoonyereza mpala mpye ya majje twawunzika yafulumye woofiisi. Kati ate ne kinneewuunyisa nti yasigala nnyo ye munda nga atunuulira nnyo buli ekigwawo kubeera n'olulala lwe baafiirwayo munnaabwe awo gwe baali bayita mukyala Pamela ye yayanguwa okusooka yasooka n'okumpa breaking news eyo n'angamba omukyala gwe wali ogambye nti nno tugenda kutwasinkana entebe wuuno afudde ne ngamba kale ekyo ne tukimaliriza. Kati nejjo nabadde ndi awo nampeereza breaking news n'angamba nti Mulekwa ye wetuogerera afulumiziddwa mu ofiisi asookaddeko ebbali bamala okunoonyereza. Kale n'olwekyo bano ababiri bayinza okuba balina obutakkaanya bwabwe
Nenze byo sibinkwata konganzo omuntu. My main concern eri ku nsonga eri emu emivu ye gyali gigenda maso mu kitongole kino ekyakakiko k'ebyokulonda gyaterezebwa oba nedda. Bannaffe ab'ekiwayi kya DP block. Omanyinze saagala nnyo okwogera ku bya ssente nga sinaba kutegeera waweza avudde. Njagala n'enkyogerako ng'ensimbi mmaze otegeera. Bangi babadde wendi nga bambuuza tubuulireko gwatera okumanya ensimbi gye oba baazibawadde oba tebaabawadde kituufu. Abasajja bamuyita Michael Mabike n'omulala ye Lubowa Angel, Henry Angel Lubowa. No, Henry Lubowa erya Angel teruliko li Angel Lubowa mulala yali akola mawulire mulala. Then ne Samuel Walter Lubega Mukako. Ababa deva soko biso mababa deva gamanti baba we milioni emwe ya dola. Ni ama ulide ama tufa agogera agaba yoga gamanti. Abasajja bano baba wadobu umbi butano. Milioni enkumi tano. Zeba aba wade. Blaya nitewela likidida nyo na wekola nyo bajakuwe zizo. Na ya abasajja bafunye obu umbi butano. Basatu abu. Ilobu lambu abu bwagenze butederamu kubanga Walter Lubega Mukako kubanga miyaguze nyumba we mutundu. Chitende. Na agulayo ne moto kana agulirako n'omwana n'amaliriza n'enju ya mama we mbu mukyalo ebyo bye nawuliddeko kyokambo ate ensimbi zino babadde bazibaweredde kirala kakati ejwaki natuse okugwa mu mboozi eno kwezi yambuzaako ebintu bino ne muganja kusoka netegereze nkakasoba ddala bye boogera bitufu oba si bitufu nenja kebirako mu sakozi zange ndabe obo baba babawadde ssente tujja kumanya si kibi okubawa ssente babawe bwebaba nga babadde basaanidde okuba wa ssente mu nkwotinge bulungi bwebaba nga babadde basaanidde okuba wa ssente babawe. Obuwumbi 15 mu obukadde 7 n'ensimbi ezisobamu ze tuli mu kulondola. Ngeri ki gye zaabulankanyizibwamu, bakyabaali abatuufu abalina okuba nga bakozesa ssente zino, ssaako n'okuba baatuuka batya ku nzikiriziganya egamba nti MS Safaritech ye kampani entuufu yali esaanidde okuweebwa kontrakiti eno. Betutaddeka amaaso ye ssenkulu w'ekitongole ekiwoza ky'omusolo amanyikiddwa nga Johnson Diojochi ssaako ne kamishona avunaanyizibwa ku bintu bya IT oba eby'ekikugu ebya tekinologiya amanyikiddwa nga Robert Mutebi ng'ono yali akola mu kitongole kya MTN okujja okumuwa omulimu wano ssaako ne munywanyi we bwe baali bakola wabula ne bafuna obutakkaanya okuva mu kitongole kya MTN Uganda amanyikiddwa nga Richard Mwami. Kusaba gendo downloading TV10 app okuva ku mikutu gya fejino wa manga ku Google Play Store ku Apple Store ojiteke mu simu yo olono kikusoboze se bulungi okuba nti ogenda kubanga ogoberera emboozi eno n'endala mpitirivu nyoze tuleeta ezijjudde okulwanyisa obulyake n'obukulu pya mu ggwanga kulwa Katonda n'ensi yange wano sisobola kusukawo Mukama Katonda abankuumire mweraba.